Bale ludo kogera koko songa ezigenda maso na dala ku social media nya Uganda. Na ye waluwe kye kisinze oku ensonga ziri satu lero zenze okwogera ko. Esoka ye press conference ya His Excellency Bobi Wine yakola. Eyokubiri ye Spice Diana nengeri abaana gye bamuyisizaamu ku mikulu ennaku zino. Eyokusatu ye ya ticha wammwe gumuyita ticha naye nga yatomedde. Katandike ku esooka. President Bobi Wine like a week ago yaita press conference kuluno ngataze kwogera ku byabufuzi. Kuluno ebintu byabadde yeewaze emyaka ng'esatu ku ebiri ebabega nga buli bwe babimubuuza akagamba ebitalina makulu sibiwa makulu. Kuluno byaze nga byazze okwogerako specifically ku luyimba lwe olwa Nalumansi. Bantu bangi balwambadde era naye akyenyumirizaamu n'agamba yadizayininga engatto n'agiteeka katale buli ayagadde yagyepimyemu. Naye ekyabuliddwani gwetuuka wekitegeera nze nno oluyimba olwo mu ndowooza eyange yalaga liriko maturity. Oluyimba luwantadde mu kiti ky'ennyimba ng'eza basebadduka ezabakafeero. Oluyimba nga oli aluwandiise n'alukavalinga nga luyina meaning nga ssatu nga luwadde meaning ey'okungulu ey'omuntu owa bulijjo atalina budde bwa analyzinga bintu n'aluwa ne meaning eyaabo abadde awo ne bawuliriza ne ba then n'aluwa ne meaning ey'omunda ennyo. Omuwandiisi ng'oyo omugirako nnyo enkoofiira era omuwanga ekitiibwa. Naye ekituufu kiri nti with due respect Dan Magic oluyimba teyalutaddemu nnyo ki budde. Bangi babyogedde so sijabirwako kati His Excellency najja nakola press conference nga ze ku addressinga ku luyimba olwo. Naye kyasize okunsanyula nti kyalaze nti ku status ya Bobi Wine gy'aliko ennaku zino ebiseera bino kyalaze nti akyali muntu omwetowaze ali humble bwe weetegereza body posture engeri gy'abadde alireetingamu ne banamulya. Jjukira abasinga abaana ba YouTube abali mu kweyiiya take an example of Karakalamu Madubala nti ye muntu gulabanga omwana nga ali awo alina erinnya afunye okulinnya naye ng'olaba asisinkanye omuntu w'ebirooto bye naye ne basigala nga bakonekitinga abatamu batuka kwebyo ebitiibwa nga Bobi Wine byaliko aba ayagala abeere nga kwegamba buli watuuka bafiiringa presence ye naye alina engeri gy'akonekitingamu na buli muntu. Nze nno ekyo nakimwagaddeko era nze byebimu ku bintu bye mukoppako ennyo kwe kusigala nga ne bw'oba ofunye sente ne bw'oba ofunye ebitiibwa osigala okyali muntu ng'oli muntu okitegeera. Yayogedde bwe weetegereza press conference ye ensonga ezimu yaziyisenga kungulu ng'era azibikkabikka bw'ati olw'okuba olwa ambitions ze takyali muziri etale ez'okuba direct ku nnyama kata akozesa ki akozesa ngero nakuwumbawumba eyo nayo tiiki. N'ekirala kwe kufisaawo akadde waliwo moment awo yabadde in the middle of the interview naye n'afisaawo akadde addressinge omuntu eyabadde asanyusa omulaba era nga ayagala mubuuzaako. Nze nno mu myaka emitono egijja tuyina abavubuka babiri abagenda okubeera mu race almost y'emu nga baluubirirwa ebiruubirirwa byebimu nze mbeetegereza nnyo omu ye Bobi Wine omulala sijja mwogerako nnyo kuba size kumwogerako
Na yebu, wetegeleze nyono, wetegeleze nyono Bobi Wine. Olave, aliwa, yakuzi bobulungi, nensigo yakuzi bobulungi. Omuntu ngo so nokusoma amanyago during the address ngo gasoma kapapula kiraga nti nogwe toyina kyoyinza kwekuliatingira bukimuba ira kikuliatingira eyo kanveyo press conference eyo kanji olwobudde kanji komyawo njogereko ne ku Spice Diana Spice ne Bobi kyagulanyi babadde bwe bati era nga ewa Bobi Spice alinga relative olwenkola gane nonje wade ne Bobi era olumu nga nengo ye Bobi zayambala Spice yazitunga oba yazironda oba yalinga designer awe katino fe week I think like week back one week back MK campaign ya fulumia program yokugulawo o like celebrating okugulawo boda ya Uganda ne Rwanda though agali underground abajitaka ajikozese nnyo balaga nti no yote tegulwangawo tebichukanga ne bafulumya list ya bayimbi abagenda okugracing omukolo ogonga ne Spice kwali nga ne Spice kwali kati fewa social media in-laws tuvayo ne tumubashinga nezi nzize kugamba nti okuyimba kulinga sente yadde omusiraamu takiriza mu mbizi naye taswagana kozesa sente olw'okuba owa bucha azikozesezaako omusiraamu asigala ennono ze ez'obutakiriza mu mbizi zisigaddewo naye nga ne sente azikozeseza so echo kwa Spice ageze kola sente eri tekitegeeza nti nabaliddemu olukwe tekitegeeza nti aliddemu nsi ye olukwe nti era ne relationship ye ne Bobi evuddewo nedda oli ageze kola mulimu gwe aveyo just dakiika ekinene nyo ziba dakiika ttaano ngaali ku stage nabakuba ennyimba ze bbiri n'avaayo ne bamuwa sente ze n'avaayo gwe nno nawe ebiseera ebisinga 99.9 fefe nabali ku social media abamukuba emisumaali nga twafunyeyo opportunity tujikozesa naye kye tutasobola kukola kwe kukyuka ale tuwagire oba kitegeera kati no gano mabinti no munnaffe munayuganda munnaffe Balamu yafiiriddwa mutabani we mawulire mabi nefe natumanyi Balamu kampu kijaaliko nabana bamukozesa naye Bobi Wine ku page ye yenyini yavuddeyo naweleza condolence message kiba kitegeeza nti naye asaze diro agenze mu eri kampu nedda alaze mutima gwa bwa Seruganda yeyo Uganda gye twagala ndi yadde nina byempagira ninendowooza yange tekingana kugenda kusisinka n'oli gwe tutakolagana naye oba kitegeera. So tusobola okwawuka n'endowooza tusobola okubanga tetuli naye obwanda Uganda tefenna fenna tebutuvaamu yadde Spice we yagenza okukolera tetuishowa Bobi wa Uganda mwebuli naye ekyo kyote kijijaawo nti babadde mu Uganda long enough nga gwe bogenda mu US nomala emyaka etaano n'osaba obutuuze bwa America nawe ne weyita mu America nabo babadde mu Uganda long enough okubanga baafuuka banna Uganda so nze nga nze mu ndowooza yange sirabawo nsobi Spice gye yakoze agenda akole sente ze ade wa Bobi bamwanirize enkolagana ebeerewo kati ffe buno obukya anyway ebiseera bisinga tubitegeera nti kati nze bwenakuba emisumaali mu Spice video ejja kutraining aze mbe nga nfunamu era abaana basinga bakimanyi balina endowooza yemu neyange naye balina okumukuba emisumaali bayiseewo ebyabwe ekyo nakyo nga gwe tonabaku kugendera mweye narrative eyaba bannayuganda bakyali Spice manya basinga bali mu ekyo banoonya kibayisaawo kanzie ku musomesa wa mwe Lumbuye
era nakunga satu nye mabega ticha mpa mire ya yamba mukala kite yeye ya sevo na agenda alambule enachivuo nga wapote gadi ya nikareira saba zonto no wa polisi omu na yebo wete iza kakiripa kakafuruba bakula anga kamera angu zingatezija yobulonji face za abwe msumesa wa mwe nzeno ze simulaba mbilaba kushushu media nga yatomede bale omu yae yatomede naso kakula live nga bashinga president simanya atambulira mchimu moto kwa utono vitizi misana na alambula project ze wee chizo baga chitufu nga yachikola nekuruno reference ya wade chamo liya wade chamo mire so mga mamu somesawa mwenamu wacha ino wudo wono na data nga mulaba tikuruno yatomede cha tulia tizenti nafa wata mulaba tuwaliba tufo butamalanga visera ya fenga tulaba omuntu ngoyo watch together biyo no mwere bulungi mweraba.